Gentlemen, kasoli muri bulungi baganda bange bampita Alpha nga ne pick up artist. Eteeka lino lyabiri mu musanvu mu mateeka ana mu munaana ag'obuyinza. Naye eteeka lino njagala kusooka kuwoninga nti gwe wenna omuntu omunnaddiini oba ng'olina ekintu kyonna ky'okkiririzaamu ekirimu engeri y'okubeera nti oli ndiga, etteeka lino lyesonyiyire ddala nnyo, noonyaako engeri gy'osobola okulidduka okulyewala. Oba si kyekyo, osobola okuliwuliriza n'olireka nga bw'oliwuliriza nga teriku affecti nze yadde. Abantu abasinga balina enzikiriza ey'amaanyi, balina embeera kwe gamba emotions zaabwe zibeera triggered mangu nnyo, bali sensitive nnyo. Era emiramwa gyonna egiri politiko y'ensonga lwaki sitera kwogera nnyo, kuyingira nnyo deeply mu politics n'okwogera ku madiini, lwa nsonga topics zino ziri sensitive nnyo eri abantu. However, bw'oba oli muntu ayagala okubeera ne information okumanya ng'era ekitabo kino bwe kitugamba, omwami ono bwe yali atandika yakugamba nti ekitabo kino bw'oba onookisoma kijja kuwa amagezi ku bantu abalina obuyinza oba okutegeeza, oba oyagala buyinza, oba oyagala kutunuulira butunuulizi balina buyinza, oba oyagala kutegeera abantu abalina obuyinza bakikola batya. Kino ekitabo kirungi nnyo gy'oli, kiri political. N'ekitabo kino waliwo emiramu egimu omwami ono Robert Greene gye yategeera nti giri sensitive nnyo, n'abaako engeri gy'agiteekawo eri kwegamba ey'empolempola eri ssatu okulaba nti ayisawo information agikutegeeze. Lino etteeka lye limu ku tteeka erikuba amadiini n'enzikiriza ez'ebyobuwangwa, buli muntu yenna alina ebintu by'akkiririzaamu, lye limu ku mateeka gano. Kati my friend, bw'oba oyagala okutegeera engoberera gy'ogoberera oba enzikiriza gy'okkiririzaamu evudde luddawa era abagikozeseza bagikozeseza batya, then osobola okufunamu amagezi mayitirivu nnyo n'otegeera abantu engeri gye bakolamu ebintu. Naye again, bw'oba ng'oli munnaddiini etteeka lino lyesonyiwe. Warning endala gye njagala okusembayo kuwa eri nti mu Uganda tutambulira mu nsi efugibwa abantu abali ku byabwe, era abantu abatakkiriza bantu bonna kulabika nti bategeera era bagguka amaaso. Beera mwegendereza nnyo ng'ogenda okukozesa oba okuapulayinga etteeka lino okukola ekintu oba okukuriyeetinga cult, okukuriyeetinga akabondo k'abantu. Mu Uganda tebaagala muntu akuriyeetinga bubondobondo kubanga abatufuga baali bayeekera era baamanye, bamanyi structures zino nga bwe zitambula. Bantu abayivu era bantu abasomye ebitabo ebiyitirivu, bantu abamanyi structures ez'enjawulo omuntu mw'asobola okuyitira okukuriyeetinga cults ez'enjawulo. Kyovudde laba nti cults ezikkirizibwa mu Uganda z'amadiini n'endalalala n'ebintuntu ebirala ebiteekwataga ebiteekuusa ku byabufuzi. Wadde nga waliwo abantu abakuriyeetinze cults naye nga bazifudde modern nga ziri ssatu, buli muntu yenna waali ng'olinako large following, olipo olina abantu abakufollowinga, manya nti lino etteeka likuyugiriza bulungi nnyo butya bw'osobola okukuriyeetinga akabondo k'abagoberezi, era osobola okastructuring otya, era osobola okakozesa otya. Sobera mwegendereza ng'okuriyeetinga ebintu bino obanga waapulayinga etteeka lino okulaba nti okuriyeetinga bubondo bw'abantu bagenda kukola bintu bibi, okitegeera mu gavumenti eno oba mu nsi gy'olimu, olw'ensonga nti bajja kukwata, bajja kusiba, ate ojja kufiira mu kkomera. Kati katunyonyoka etteeka lino eno tulabe ne observance yaalyo.
walamu wate dagari nolinawe kwa labuti ngabula abasaba baganda webachikola katibata mbulango kuva town ku town ilanga bafo kasinze kububondo kubantu batono bagi nangu omu kuomu bantu basatu bantu bameka okutu saba sajjaba nubategeira human nature mkutambula kuno enyo bachi tegeira nti joko mokunganya grupu ya bantu abanji jechikomo kubelele chango kulimba abantu nokuwabuza abuza abantu weba abanji nga bawuliriza. Bavumanga bali abatono nga bwe bawagira bakyalatanizi bano oba abafere bano kati ono akugamba nti okusinziira nti abasajja bano baali bategedde
okwetoloola Europe ng'agenda okuviira ddala mu Austria, wuya agenze paka mu Holland oba Netherlands, ng'agenda agamba abantu nti buli muntu yenna anangoberera agenda kufuna essanyu eritaggwaawo n'emirembe egitaggwaawo. Era Bori bwe yayitanga ng'agenda akola kampeyini ze zino, mutufu abafollowers batandika omwegattako. Kati akakodyo k'omusajja ono kaali simple. Ye bwe yalinnyanga katuuti okwogerako eri abantu, yababuuliranga okulabikirwa kwe, Katonda kwe yamulabikidde, malayika wa Katonda kwe yamulabikidde, era nga kino abantu baakikkiriza olw'ensonga baalabanga ng'obulamu bwe n'abagoberezi be yali ayina abamugobereranga era abamukkirizangamu. Kati yagambanga abantu abo abajjanga okumulaba n'abagamba nti, oyo yenna ananzikiririzaamu ngenda kumutunulamu mubuulire future ye bw'eyimiridde. Bantu bangi nnyo abajja okubatunulamu. Kati kye yakolanga, yatuulanga omu ku omu nga bwe yeefuula amutunulamu bw'ati bw'amukutte mu ngalo, yeefuulanga amusoma. Era bwe yamalanga n'amugamba nti, ee, nkulabye omwoyo gwo, mmaze otegeera ekiri mu mwoyo gwo, nkulabidde ddala ne nkutunulamu era ndabira ddala nga mutuufu, naawe oyina ky'amaanyi nnyo ky'osobola okukola, bwe gamba. Oyina naawe ekintu osobola, obulamu bwo busobolere ddala okukyuka, kati yakuzzangamu amaanyi. Kati bwe yakugambanga, ye bwe yalabanga nti waliwo ky'alabye ekiri promise.
akimanyi okiriza mu ddiini kinze nakugambidde onakuwedde uwoningi nga ntandika. So akugamba nti abasinga abasawo abasinga we batundiranga eddagala abantu lye baatya oba kwegamba ebyaba wangu obulumi ne peini na bitya ye treatment z'omusajja ono zaali comfortable and soothing. Bagenanga bali comfortable eddagala lyaba nga ddungi liwoomerera babayimbira babakola batya. So kati bambi yalinanga nnyo okufuba okumekinga shuwa nti mu bintu mu kujjanjaba abantu baneeno ateeka okumekinga shuwa nti mudu yaabwe ekyuka eyali critical element y'amaanyi nnyo mu bujjanjabi bwe.
njagala tuwulirize reversal eyeteeka lino kikyegamba. Tokusiza muntu omu wabula ng'olina crowd y'abantu abanyiize abalina obusungu abagenda okuyuzaayuzaamu abantu abagenda kujja mu ngeri nga gye bajjamu nga bakugoberera engeri gye bagenda okwagala okuyuzaayuzaamu amaze okutegeera ebikolwa byo agamba nti bakyalatanizi bali be twatandikiddeko baafeesinga ddenje eno era olwizi baabeeranga redi okuva mu ttawuni olw'ensonga nti bwe baakimanyanga nti eddagala lyabwe lino lyeraalinga batunda ab'ebikolwa byabwe bino byalinga tebikola era ideas za
Bampita Alpha. Peace.